Sente ozifuna zikuyita mungalo. Oyino omudibo. Emirimu gyagwo otaana okwekutula. Gama zimatu ya galibwa. Buli w'obeera bakwekokkola oba wakavaawo ne bakugeya okwekutula. Oyino olutwe. Muganda wange leero ngenda kusomesa eddagala erigenda okwambulula ne likuwa emirembe ku dunia ya Mukama. Nawe ne weyagalira ku nsi kuno n'obeera ng'oli musanyufu. Mukutandikira ddala amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kanse waliroledde mu magezi The Bedroom Teacher. Muganda wange nkusaba wubango limpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno. Ekigambo subscribe kiri mu kala myufu ku mukono ogwa ddyo. Muganda wange ng'ogenda funa akakalamu ne peni. Manya ogenda funa akakalamu ofune n'ekitabo. Nkusomese eddagala erigenda okuyamba okweyambulula then tuwumbe wumbe omukisa. Mukutandikira ddala ogenda funa gombolola. Bw'omala funa gombolola muganda wange. Ogenda funa akataasa. Bw'omala funa akataasa. Ogenda funa omwenge omuganda. Bw'omala funa omwenge omuganda muganda wange. Ogenda kunfunira amazzi g'okugundi. Amazzi g'okuluzzi oba g'okumwala naye nga gatambula. Naguwo omala okugafuna ogenda kufunira emmwanyi munaana. Onfunira obuyinja bolonze mu masanganzira mwenda. Onfunire coin z'ekikumi oba sente ekinusu eky'ekikumi kikumi ogenda funa bibiri. Bw'omala okubifuna muganda wange. Ogenda funa wogenda okunaabira eddagala lino naye nga tonaabirangawo. Bw'omala okufuna wogenda okunaabira muganda wange. Making a short n'ogenda kunaaba saawa mukaago ogw'ekiro. Bw'omala teekamu omwenge omuganda amazzi agogofunya ag'okuluzzi oteekemu ggombolola ofune n'akataasa muganda wange oteekemu emmwanyi n'obuyinja ne coin bbiri ezo ze nkugambye ez'ekikumi kikumi. Ogenda kunaaba era weeyambule naye nga tonnaba kweyambula olina okumakinga sure tino akapaleko ak'omunda osobola okukanaabiramu naye nga togenda genda nako ogenda kaleka waawo. Ekyokulala engoye zozze nazo zonna ogenda zirekaawo z'obadde oyambadde. Ky'olina okukola olina okumakinga sure tino oleese engoye z'ogenda okubeera nga oyambala ng'omaze okunaaba. Tugenda tandika okunaaba muganda wange. Ogenda kunaaba ogambe ono gombolola njagala ngombololeko ebisiraani obutaweebwa obutaganja obutabeera na mirembe ebirooto ebibi byonna byonna ebindeetera oba ebyenjigira mu budde bw'ekiro omudibo gwe banteekako nagwo nguggyeewo njagala kuba nga njagalibwa njagala kuba nga nsuusuutwa. Era muganda wange oyogere ebizibu byonna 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 nga w'obimanyi. Sente zimpita mu ngalo tezinywera. Ebyo byonna njagala biveewo. Era emirimu ngifuna ate ne bangoba. Buli w'embeera saagalibwa. Ow'olutwe ow'omudibo mwenna mwenna olina kwogera bizibu byo. Nga ggwe w'obimanyi. Omale muganda wange okwate ennusu emu ogisuula emabega. Bw'omala okugisuula emabega okwate emmwanyi bbiri era nazo zisuula emabega. Bw'omala ozisuula emabega ogambe bbanja lya mwenge liggwa na mwenge. Bbanja lya mwenge liggwa na mwenge. Weziba nga mpewo za kika ze zinsumbuwa okukola. Era weziba nga binakyeyitize bye binsumbuwa okweyagala. Era webiba nga mizimu mibi gye ginsumbuwa okukola. Wejiba nga gya kika kyange. Wejiba nga gya bukojja bwange. Okuva kati njeyambuluddeko era mbyeyambuluddeko njagala bigende biddeyo gye byava. Bwe gaba nga malogo baagasukuma. Majini baagasukuma. Oba nga bintu byajja ne bintomeza butomezi binnakyeyitize. Okuva kati mbyeyambuluddeko. Era kana akataasa njagala kabi nga kantaasizzaako ebizibu byonna. Obunfunye bulungi then omaluka nyuge emmwanyi emabegawo then okwate ekinusu ekirala okikanyuge maaso go. Bw'omala okikanyuga maaso go okwate emmwanyi endala bbiri era okikanyuge maaso go. Ogambe enjagala ebirungi binkulemberenga emirimu emirungi ginkulemberenga sente nyi sente zonna zinkulemberenga emikwano emirungi ginkulemberenga njagala omukisa gunkerenga ku makya nga suulowo ku makya kubanze ndi musajja oba ndi mukazi mukozi era njagala abasajja banwanirenga njagala abakazi banwanirenga. Muganda wange ugenda kutambula oleke ebintu byonna nga w'obirabye
yambala engoye zolese zenagambye zotanaba kwambalamu nako munda ko badde nako kayambule ngomazo kunaba okalekewo then itambula ogende obumfunye bulunchi bo wango otambudde nogenda then olunaku oluddako nchidamu olunaku oluddako ogenda funa eddagala lyokuwumba wumba omukisa ogenda funa musimba nyiriri bomalo okufuna musimba nyiriri ofune namuli bomalo ofuna namuli omuganda wange ofune kayayana bomalo ofuna kayayana ofune kabba mutima ofumbe musimba nyiriri ofune muganda wange segula muganda wange romalo ofune mukisansangwa ofune ne mukabira ne kayayana muganda wange nolweza zeni ogena bina bina kumukaga ogambe njagala emikisa jange jona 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 jali jesibye kyesera jitanuko okusumuruka oba jisumuruke njagala kubanga nfuna njagala kubanga kino njagala kuba kino byonna byoyagala obyogere anogena ndina bina kumukaga eredono wolina bila buli wamu woyagala tekina buzibu nkujukiza ntunda dagali amazigechala nabaga mazibe na kubiri nge samulanga munyarwanda lisa ereza telika lizari uomi emana no kubugu maliru wanisa nudeza infections liongeza appetite kumukazi lide telo mukazi okumala lide telo mukazi okuoma ulinyui la mata bali ita mosamuza mana muganda wangi ntunda dagali ya muzina chalu guo msajja eyega ya mosaizi msajja gwe eyega ya okubanga ota tozi na vurunji edagali nuliso vuruku ya mboku vila ngo ozena northern ne bako yito munsinyu we manalu fule bali yita muzina chalo nazo zibenda ku biri ngo ofunye njawulo olinywera wikisibiri ntunde bizugo ebiyerusa ntunde bizige bijako gonda byanna chone nga tebiyerusa nga bikuleka kukalayo nenga bikujja kembalabe bikujja kenkovu bikujja ko namasuna bikujja ko obubala bo butono bikutereza olususu namu abafuna nga mwakozesa ebizigo ne bibokya engalo n'obeera nga tosobola kubeera ngo okwa kulaga bantu ngalozo ngengalozo ga mazima ziyangeze kutte manda nga za black okwekutula oyina obukongovu lebwa black nawe mba nina oyiro wamwe agenda okubeera nga abajjako ebyo ebitundu ebyafuka ebya black ebizigo byakwokya wafuka wafuna binna makula oyina otolobojjo ku maguru oyina obutimba ku maguru omwana ayina ebiguuna nabyo mbitunda ntunda eddagala ly'okuweebwa ng'oyagala kuweebwa kugirako olufuno n'okwogera olulimi lumu n'omuntu era ekyokulala muganda wange ntunda eddagala obutakuzinira bwereere eddagala erikomyawo omwagalwa wo munaku mukaga n'akomawo nga yeegayirira eddagala eriroga omusajja oba eritereeza omusajja n'abeera ng'ava ku bwenzi n'akutamiira buyaga walala ye buli kaseera ng'aduuduuma linnya lyo ntunda muganda wange eddagala erisika ebigaaga eddagala eryakabiina eryamugaba eritereeza ebbeere eryagwa muganda wange ntunda eddagala lya infections ntunda bedroom issues zonna zonna eddagala ly'omukisa njagala kunnyanjula musajja njagala abeere ng'alowooza ku nze nzekka sagala ddemu kuzina mukazi mulala byonna mbitunda era tusomesa abantu ensonga z'ekisenge bw'oba ng'oyagala okuyiga tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe we waliwo ofiisi zaffe bw'oba oyagala delivery basobola okukolera delivery mu nsi yonna oba oli mu America, London, Russia, Canada, Saudi Arabia, Oman, Turkey, Muganda wange Jordan, yona tu delivering eddagala. Akume atakumira mpera mukama abampere kyemwagala.